Bagalatiya 4:16. Bagalatiya 4:16. Olunyiri lugamba, have I become your enemy because I have told you the truth? Nolwekyo nfuuse mulabe wammwe kubanga mbabuulidde amazima. Nfuuse mulabe wammwe kubanga njogera amazima. Nze mbuuza, nfuuse mulabe wammwe kubanga njogera amazima. Wano bw'oyogera amazima obeera mubi, ate bw'oyogera obulimba bano ne bakuba mu ngalo. Juzo ne babadde batwala muganda waffe Mondo Mugisha ng'ali mu kulagula ebyobulimba, ne bagoba emisinde. Naye ate bwe kituuka ewammwe awo, then ate kati abeera ayogera abeera mubi. Temulaba nti obwo bukuusa? Temulaba nti owabeerawo okwebuuka mu magezi g'obwa Katonda? Kubanga mwe mwafuna bakatonda bammwe be mudigida nabo bakiikirira bajja Kristo, azin mwajja ekifo kya Kristo ne muteekawo bakatonda bammwe. Mwe benjogerako mmwe ab'emutundwe. Ate mugenda kukola ki? Mwe abagoberezi b'emutundwe ba foot soldiers. Oyo temugobere, oyo si ye Kristo. Oyo si Kristo. Ekikyamu kyogerwako. Ekituufu amazima gali nti waliwo agenda ey'okumenya amaka ag'abaweereza. Ddala mu ttiimu beegayiza, ekyo kyekituufu. Era waliwo agenda ey'okwoloma obufumbo. Bwe muba muwakana mubuuze Viki Kintu, Musumba Viki Kintu, omwami ali luda. Kiki ekyatuukawo? Mbabuulira. Ate njagala mbabuulira amazima ga Kristo. Mulina kwegendereza, mulina kusaba, mulina kwegayirira. Nze amu yatuse what I have to say. Ne omuweereza Mukama oyo ayitibwa ani oyo bamuyitaani oyo ayimba zikube bwebwa. Nkubuulira, ate nze nkubuulira naawe weegendereze amakaago, kubanga kyonywako kiyinza okubanga nakyo kizibu. Mbabuulire kati era nga munyiiga tunulira komenti zonna temuliimu kintu na kimu kirimu okulaga nti bannange Mukama tusaasire bonna bali mu bwekalambiza. Ne mu byenjogera tewali n'omu abiwakanya. Tebabiwakanya naye beekalambiza mu kibi. Ate ne bava mu kwekaza ate ne bakyawanze ne bandaba nga nze omubi. Naye nga tekyenjogera tebakiraba. Bagalatiya 4:16 ne Bagalatiya mmwe obukuusa obubajjudde mbona mu mugoberera Kristo. Naye nga Kristo yavaawo ne muteekawo ekifaananyi kya Tomu mugero ne mutunda. Mulowooza ye Katonda, mulowooza mutunda yeggulu. Mulowooza awo tewaliwo bikyamu bigenda mu maaso. Tebiyogerweko kubanga mu mwafuna Nebukadduneeza wammwe temulina gwe mujja kutiisatiisa. Ekibi kyogerwako. Jack Nalubwangu ali mu kumenya amaka g'abantu. Era embaga zikolebwa ez'omuntu kutunga manza ne Tomu mugero ababimanyiiko. Mbabuulidde ekituufu era ge mazima tulina kukyuka, tulina kwenenya, tulokokera eddala. Otherwise muli kusinza bifaananyi. Bagalatiya 5:17 mwenenye.